Njagala kwogera ne Leader of Opposition, Honorable Mathias Mpuuga, ku nsonga eno. Bamemba ba Parliament ne abakulembera ekibiina, tuveemu ne ttiimu egenda okutuula ne gavumenti. Mwana wattu, famire ne bweba evaamu baana bagezi etya, ne bweba evaamu baana bategeevu etya, era mu famire eyo ey'abagezi bokka temubulamu mwana magino, temubulamu mwana zonto, temubulamu mwana azanga. Newankubadde ffe mu National Unity Platform tugamba omulamwa gwaffe gwakulwanyisa nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni, tetulina kuteesa ne nakyemalya Yoweri Kaguta Museveni ku ddembe lyaffe oba n'obukulembeze obulungi. Naye ate muffe mulimu abantu nga ba Dr Abedi Bwanika, ng'essaawa eno bo balaba nga ekyomugaso ekisinga kuteesa na Museveni. Nga bwe mbagaye nti mu famire naye bayabagezi, mwana attuka twewungu abeeramu. Dr Abedi Bwanika, bwe wali osaba abantu b'ekabonero ekimaanyi akalulu, wabategeeza nti ozze kulwanyisa Museveni oba ozze kuteesa na Museveni? Singa ababuulira lwatu nti nze bannanga obululu bwammwe mubumpa, naye nze ekintutte mu paalamenti kuteesa na Museveni, oba osanga baali kitegedde ne bawa omuntu akalulu gwe bategedde oba ne bakumma. Naye obuzibu kyewayogera okusooka, ate essaawa eno si kyoli mu kupracticinga. Munnanga, ovumaganya eddiini y'abalokole. Abalokole bantu bamazima nnyo, abalokole bantu abatalimba, abalokole bantu abatalya nguzi. Era essaawa eno olina okwekuba mu kifuba emirundi 7, ogambe, "Ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi, ndi mwonoonyi," okumala emirundi 7. Njagala okukutegeezaako, Dr Abedi Wanika, fe aba National Unity Platform tuli mpologoma. Empologoma ne bwenyigirizibwa etya ng'erumu enjala, oba enjala ne bwegikkakkanya etya, empologoma esigala mpologoma. Enjala teyinza kugituusa kulya muddo. Nkiddamu, empologoma esigala mpologoma. Enjala ne bweba egiruma teyinza kugikkakkanya kutuuka kulya muddo. Empologoma erya nnyama. Naffe aba National Unity Platform today, oba osanga tuli mu kaseera ak'okunyigirizibwa, tuli mu kaseera ako kewaligambire nti tulina okuteesa ne nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni, kubanga tukkirize omusajja atusikwizinza ati, naye ffe tulinga empologoma, tire mu kaseera k'obwetaavu terya muddo. Ffe agenda yaffe yakulwanyisa nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni, tweteerewo emisoso oba embeera gye twagala mu Uganda entuufu, so si kuteesa na Museveni ku bantu baffe baasibye. Museveni bw'oteesa naye olwaleero n'atuwa bano, agenda enkya kuwamba bameka? Kubanga ebituwambisa byo bikyaliwo, kubanga ekiwambisa omuntu kwogera nti Yoweri Kaguta Museveni, emulago teri ddagala, Yoweri Kaguta Museveni oli mutemu, Yoweri Kaguta Museveni oli muliwanguzi. Kati ne bw'anaatuwa baalina, naye nga ye akyaliwo, nga n'ebikolobero bye ebitutuuse okutusibya bikyaliwo, era still ajja kusigala awamba. Mbuuza Dr Abedi Bwanika Omugalatiya, tunaabeera mu kuteesa paka ddi? Tuneetalanga mu State House okuteesa ne Museveni paka ddi? Kubanga ekyo ekituleetera okuteesa kusiba bannaffe, ate ye kimuleetera okusiba bannaffe mbeera mbi ey'obukulembeze oba ey'obufuzi obubi yo tennaggwawo. Kakati mbuulira, tugenda kuteesa paka ddi? Omuganda agamba ti anaagoba endegeya mu luggya atema muti kwe zitudde ne zigendera ddala. Kakati omuti okutudde okusiba baganda baffe, omuti okutudde ekiwamba bantu, omuti okutudde obutemu, baguyita Museveni. Ne bwonaateesa nagwo nga gwo tomaze gutemawo, mwana wattu, tewali kigenda kukyukako, era ojja kuba otawaanidde bbule. Ago amaanyi g'okozesa okuteesa ne Museveni, singa gemaanyi g'okozesa okumulwanyisa, ojja kwesanga nga singa tuli wala. Abedi Bwanika agenda ku TV n'alemu okwogera ku kiwamba bantu, n'alemu okwogera ku mwana gwe bayokyeza paasi, naye nga ye kyalaba ekyokwogerako ekikulu kyakuteesa ne Museveni eyayokyeza muganda waffe paasi. Dr Abedi Bwanika, mbuulira, singa nzija nenkwata omwana wo maaso go nga nzize ngaomubbi mu nnyumba yo, naye nenkwata omwana wo nenkozesa ne mukyalawo, Abedi Bwanika, awo wabawo okuteesa oba olwana kutuuka kufa? Waakiri ofe n'ekitiibwa. Nsobola okukugamba gwe weebake ku mwana wo ne weebaka naye, oba olwana nange ezaze okukikozesa? Wakiri ofe n'ekitiibwa, fanga n'ekitiibwa. Dr Abedi Bwanika, omusiraamu singa aba n'omuzikiti wali ekibuli, nojja n'oguteekako omudaala gw'embizzi, omusiraamu ateesa naawe? Ti munnange mwami Yowaana, tubadde tukusaba tuggirewo omudaala gw'embizzi guno. Omusiraamu awo tateesa, era bakeererawo ne bagamba leero jihaadi, tugenda kulwana lutalo lwa Allah, ne bajja ne bazimbulawo omudaala gw'embizzi kubanga gwe gubalumbyewo. Kakati simanyi gwe bw'otugamba tuteese ne Museveni on which ground, ku deal ki kwe tuteeseza ne Museveni? Ffe nga Bannayuganda tumwebaza ki? Soma bulungi Bayibuli, oli musajja mulokoli. Okuva Katonda lwe yayawukana ne Sitaani n'amugoba mu ggulu, baali bazzeemukko okusisinkana? Mbuuza Dr Abedi Bwanika, baali bazzeemukko okusisinkana? Lwaki mwomwami Yoweri Kaguta Museveni ebiwawaatiro? Lwaki mumumeza amalala nti yasiba era yasumulula? Lwaki akasajja ako mukafuula kakamala byonna, nti n'eddembe lyaffe ery'obwebangere twava nayo ewa Katonda tetukkirizibwa ddikozesa? Bwe wali ogwa ku nsi, Dr Abedi Bwanika, wasooka kukozesa ddoboozi lyo, wakaaba. Bw'omala okukaaba, maama wo n'akuyonsa. Bw'amala okukuyonsa, n'okula, n'ozannya. Bwe wamala, n'osoma. Ebyo byonna eddembe lye wava nayo wa Katonda. Yaani Museveni oyo atugaana okukozesa amaloboozi gaffe ge twava nago ewa Katonda? Museveni bw'aba awulira akooye ffe okumwererejjerako, namugamba nze yeekolera itongwa, nkooye nze, nkooye okwererejja, nkooye okuwoggana. Ye Museveni bw'aba naye awulira ng'akooye nze omuwogganira, aveewo adde ewaabwe yonna gye yava nga bamuwalabanya ng'akagaali, nange nzire ewaffe ebutambala nnime entangawuuzi. Olowooza simiisinga kukwata nkumbi, oba ggwe olowooza nze simiisinga kuddayo mu bidongo byange kwetegekera nga nnina eddembe lyange? So Museveni bw'aba awulira nze nkooye okumwererejjerako, naye aveewo. There is no way gye tusobola otuteesa ne Museveni. Katonda tateesa na Sitaani. Tosobola kusanga oba omusumba yenna ng'ali mu kuteesa na Mama Fiina. Towange tonjogerera, nange sijja kukwogerera, beera gy'oli. Omulimu gw'omusumba oba ogwa sheyi oba ogwa faaza oba ogwa bishop guba gwakulwanagana ne Sitaani, kubanga omusamize aba agent wa Sitaani oba ambassador wa Sitaani. Noono ow'omukkanisa oba omumuzikiti aba ambassador wa Katonda. Bw'obasanga nga bakkaanya, obanga Katonda abasisinkanye nani? Ne Sitaani. Tewali ngeri yonna Katonda gyasobola kusisinkana ne Sitaani. Njagala okibategeezaako mmwe Bannayuganda bannange mu butwakaavu bwendiko olwaleero, omusana n'omwezi tebisisinkanangako, era ekimu bwe kiba kijja, ekyo yakiviira kinnaakyo. Museveni mwezi, ffe tuli musana. Tewali ngeri yonna musana gye gusobola kusisinkana na mwezi. Dr Abedi Bwanika, oli musajja mulokole, ddayo bulungi osome Bayibuli. Soma ku musajja Yakobo. Yakobo yali omusajja omukkiriza ng'ate muwuliza eri Katonda we, ate nga mu ekyo mugagga nnyo. Yakobo yalina endogoyi, yalina ziranches z'endiga, yalina amasamba ga pamba, yalina ebirime, yalina ennimiro, nga musajja mugagga nnyo, alina ebyana ebirungi, nga bwomanya ebyana by'abagagga bibeera binyirira nnyo. Mwana attu Sitaani n'amuzinda. Katonda yamugezesa, n'awa Sitaani omwaganya. Sitaani n'azinda Yakobo, n'asooka atta ebisolo bye byonna mu bisibo, n'amulwaza amayute, n'atta abaana be. Sitaani kyava amugamba, "Kkiriza nti weeganye Katonda, nkuwonya ebirwadde bino era nkuddiza obugagga bwo." Yakobo kyava amugamba nti, I mean Yobu, Yobu, it's Yobu, not Yakobo. Yobu kyava amugamba, "Nze omununuzi wange bamuyita Yesu Kristo ne Mukama Katonda, sigenda kuvunamira ggwe Sitaani." Mwana watulwadde Katonda n'asaasira Yobu, n'amanya nti mukkiriza, n'amulwanisiza Sitaani yali amuzinze, naye nga Yobu tateesezzaako na Sitaani kuba tamulinaako buyinza. Kakati gwe omusumba omulambe yasoma Bayibuli, ojja otya okufuna amaanyi agayimirira ku TV n'otikka obulya mu bantu? Bannange, tuteese ne Museveni. Aba National Unity Platform twaliteesezza ne Museveni. Nze oba bangoba mu NUP, bangobemu, saagala kumanya. Gwe you are nothing. Singa tukeera ne tukugjako erinnya Bobi Wine, wagezaako emirundi emeka? Kankubuulire, wali kikonwa. Bweba mmere yali ekonye, musajja wattu Bobi Wine n'atyaba kalitunsi, n'atyaba emiti gyonna egisinga okwaka obulungi. N'akufumba nojja, kati oli mu kumwefuulira. Omuganda agamba gwowonya eggere yalikusambya, naye gwe nenkeera nenkugirawo erinnya Bobi Wine ku liryo, nenkuterawo eya Museveni gweyayanira okugenda okulaba. Sirowooza nti oba osigazaamu kutwani, sirowooza nti oba osigazaamu ku nsa. Tukugirewo erinnya Bobi Wine oba National Unity Platform, tukuterewo NRM ne Museveni, tulabe oba gwe olina olugendo, tulabe oba wadawadako. Bwe netukuteekako erinnya Museveni ne NRM, bwe kuba kuyimba oba odaabaadanga gwe bawanze katala. Kiddamu, bwe kuba kuyimba nga tukugiddeko erinnya lya Bobi Wine nerya National Unity Platform, netukuterawo Museveni ne NRM, bwe kuba kuyimba oba odaabaada budaabaazi nga gwe bawanze katala. Ddako era mu Bayibuli olaba omukozi w'Erisa gwe bayita Gekasi. Omululu gw'ebintu gwamuleetera ebigenge. Gekasi omusajja yajja ng'alwadde ebigenge, najja wa musajja wa Katonda gwe yawa amaanyi agawonya gwe bayita Erisa. Erisa n'amusabira n'awona ebigenge. Musajja mukulu yali azze n'ebipapajjo bya zaabu nga bingi nnyo, omwali n'ebya ffeeza. Aba awaayo ewa Erisa, kyava amuga, "Sinze nkuwonyezza, Katonda yakuwonyezza, essaala eyange situndà ntunde." Kakati omukongozi we oba omuyambi we gwe bayita Gekasi, omusajja aba agenda n'asalinkiriza, naye anamugamba, "Owange, owange ssebo, mukama wange agambye nti ebyo ebintu bimpe mbimutwalire." Nti, "O, bwagambye?" Nti, "Kale munnange." Ono nga amuwa bintu. Musajja mukulu Gekasi ng'agenda na bintu, ng'atandika kugaggawala, atandika kucakaza bimaama. "Munnange, bwonnyambako nonnyamba, munnange nondagako, nkuwadde ekipapajjo kya zaabu." Nti, "O, ntyo." Naye ebigenge omusajja oli bye yalina byawunzika bidda ku Gekasi. Nkaddemu katono. Ebigenge omusajja oli eyawa Gekasi zaabu ne feeza bye yalina byawunzika bidda ku Gekasi. Era okukkakkana nga musajja wattu afuuse ekimenke, ng'afunye ekikolimo, adduse emisinde, agenze wa mukama we Erisa, amugamba, "Mukama wange, laba bwentunula, kyekyantuukako." Kyava amubuuza, "Omusajja oli wamuggyako zaabu ne feeza gwe nagamba nti tosasula?" Nti, "Mukama wange, namumuggyako." N'amugamba, "Awo mwali mu kuwanyisiganya, yakuwa endwadde ye n'akuwa ssente. Mu bufunze yakusasula gwe okutwala endwadde ye." Bwatyo omusajja mukulu olw'emululu gw'ebintu n'awunzika ng'afunye ebigenge, kuba yafuna ekikolimo ekyamutambulirako n'abaana b'abaana be n'abazzukulu lwa mululu. Kakati naawe Dr Abedi Bwanika, omululu okulya nkuzibwa kugenda kukulwaza ebigenge, naye bitajje mu face, ojja kugengewala ensawo, ojja kugengewala obwongo, ate n'abaana bo bafune ekikolimo kyekimu. Akakasente kemuli ewa Museveni, nabagamba, ne bwokyala bukyaza ewa Museveni mu State House nonywayo ka juice, oba onywa musaayi gwa Rita Nabukenya, oba onywa musaayi gwa Dani Kyeyune, oba onywa musaayi gwa Franka Senteza, oba onywa musaayi gwa Jakana Nadduli. Oba osanga nze Itongwa naalibadde willing okuteesa ne Museveni atuwe baganda baffe, naye on one condition. Museveni, wuliriza wano nnyo, ndi mwetegefu okuteesa naawe ompa abasibe bonna be wasiba aba National Unity Platform, but on one condition: nziriza ne Jakana Nadduli, nziriza Franka Senteza, nziriza Yasini Kauma, nziriza Dani Kyeyune, nziriza Rita Nabukenya, nziriza Shei Kirevu, nziriza Shei Bahiga, nziriza Kadiru Muwaya, Shei Yunus Sentamu, Shei Kigundu, nziriza Kirumira, nziriza Kaweesi, then nja kujja okuteesa naawe okumpa abasibe. Naye bwoba tosobola kumpa baafa, mpaawo ngeri yonna Munnayuganda gy'osobola kujja ng'omubologerako tuteese ne Museveni. Museveni mumufudde Katonda, mbu yasiba era yasumulula. Museveni tulina kulwanyisa, mulwanyise paka ku ssaawa esembayo. Ye bwe yagenda e Nairobi okuteesaganya ne Dr Apollo Milton Obote nga bali mu lutalo, bwe yadda mu Uganda tebatandikirawo okulwana? Ekyamutwalayo e Nairobi kulaga Bakinyata, Bakawunda ne Banyerere nti ye mwetegefu okuteesa, ayagala mirembe, talina bigendererwa bye. Bwe yajja olwadde e Uganda n'akwatirawo ennwanyi ne ziddamu okutokota. Mu 85 General Tito Okello Lutwa nga amaze okuvuunika gavumenti ya mukama we Dr Apollo Milton Obote, nga ye Museveni akyali mu nsiko, yabayita bateese. Bwe yabayita bateese, Museveni yasindikayo Serwanga Lwanga. Serwanga Lwanga omutwe tegwaddirako. Kakati Okuva bwe kiri nti naye yali akimanyi nti tewali ngeri yonna yakuteesa na muntu gw'oli mu kulwana naye, there is no way, Mwami Yoweri Kaguta Museveni, we can bargain with you. Dr Abedi Bwanika, there is no way. Nze Itongwa ey'okugamba nti nzikiriza aba National Unity Platform bateese ne Museveni, ne bwali ba His Excellence Bobi Wine nga yavuddemu statement eyo, nja kutuula wano weewamu, nja kumukalirira kyekimu. So bw'oba olya byoli ewa Museveni, liira wagazi konna kojjayo, tetukulinaako buzibu, kalye, naye tojjanga mu bantu otandika okukubaganya ebirowoozo ku bisiyaga. Kyabaana bange, kakati tuteese wamma mu maka gano tukozese bisiyaga oba tukozese mulyango gwa maaso? Ebyo tetubiteesaako. Museveni ye ng'omuntu nze mulaba ng'ebisiyaga. Museveni ye ng'omuntu nze mulaba, muwulira ng'ebisiyaga mu matu gange. Okuŋŋamba nti tuteese ne Museveni, ma mpulira nga ŋŋamba nti owange, okirowoozaako ki bwe tutandika okwerya ebisiyaga? Waliwo ebintu bye tutateesaako ffe ng'abantu. Kakati lya byonna byojja ewa Museveni, naye tututeekamu endowooza ze ez'ekijegga, ez'ekiwuggwe. Wali oziise ku muntu gwe ewammwe ng'afudde Museveni, gwe atuwogganira nti tuteese ye? Mama Franka Senteza bwakuwulira ng'ojejembukana, ng'oba olooga bwe ne Museveni eyatta omwana we, olowooza akutunuulira atya? Keneka mukyala wa Yasini Kawuma, mama wa Rita, mama wa Dani n'abalala bonna abafiiriddwa abaana baabwe, babba baabwe oba bakyala baabwe mu lutabaalo luno, oba nnyonnyola otya nti tugenda kuteesa n'omuntu eyatta abaana baffe? How? Ku deal ki gyetuteesezaako ne Museveni? Tetuddamu byogerera ku mpewo. Omanyi famire z'abaafa bonna giziri, genda ngaobakuba akaama. Maama wa Rita, tubadde twagala kuteesa ne Museveni, olaba oba onadde obuli enkoko tebabukoze tayiri ye si bwe bukaluba, bajja kukuteekako ekiti kwe batemera embizzi eno bakomole bwepaba. Sekyo nkikubuulidde, lya byolya, naye si buli kyakulya nti kiba kyakulya, ebirala biba butwa. Bannabyabufuzi, mulekeraawo okulya nkuzibwa. Bannabyabufuzi, mulekeraawo okulya nkuzibwa. Mwenna mwenna abagala ne mulya nkuzibwa ewa Museveni, tujja kujja wano tugambe nti kale bambi luli yayogerako, naye era tabadde mubi nnyo, tabadde mubi nnyo, abadde n'obulevu nga bulimu obuvivivi, bambi ng'alina ne kaccano o mulimu obuvi, nga tugambe RIP. Mujja kufa. Mwe mugira muyonkerera buli bye musanze nga mulowooza mabeere, mujja kunuuna amasira agava mu bizimba. Kandekeraawo, nja nakuyomba, tuzisinkane nga ndeesa tebyendikwasa. Onaaba ndabira ndaga Butambala, ngenze eyo nkwate enkumbi, nanyize na nnyo.